ku nsonga z'omusumba Yiga amawulire mannya agakyagenda masa tugezako okudiginga deep tugenda kuba tubayita interviews ez'enjawulo okuva wano mu kibuga Kampala tujja kuleetako abadde eyali sekretary w'omusumba Yiga tujja kuleetako eyali omukyala secretary w'omukyaki personal secretary tujja kuleetako ku eyali driver we tujja kuleetako ku bantu ab'enjawulo abazze babeera mu bulamu bwa Pastor Yiga ate nga ne Pastor Andrew Jenga tugenda kuba tumukuleetera mu interview maasawo naye nga amawulire mangi agakyagenda mu maaso entalo z'ebyobugagga zatandise dda abakyala bannamwandu batandise dda okuba nga bakayana naye katwebuuzeemukko lisiti y'abakyala bano abavuddeyo ne bayogerwako mu mawulire ag'enjawulo eryetya era ani mukyala omutuufu kati kutuusizaako amawulire agagenda maaso ku bakyala abagambye okuba muno b'omusumba Yiga n'ebimu ku byafaayo bye ekisookera ddala omusumba Yiga ono abadde alina omukyala omu yekeka gwe twali tumanyiiko nga gwe yayanjula emabega eri oba gwe tuyita gwe yakola customary marriage ngero namanyiddwa nga Julie ono abadde tabeera mu ggwanga lya Uganda abadde abeera mu side zeri Lawrence abadde abeera wa Dubai oba America California yes abadde abeera mu kibuga kya California era mu ggwanga lya America era nga yakomawo wiiki emu emabega nga amaze okujja okulaba muno okalaba ku musumba Yiga nga atandise okuba nga obulwadde bumukola obanga enkuyege zimukubira enduulu kati ne Julie ono yakomawo twamulabyeeko mu kuziika Pastor Yiga asinga mwana ku mukyalo yali adduka nga yambadde gundiza ya black sharia ya black era nga yesibye yambadde mask ya black ono amwinamu omwana omusikyo Lawrence amwinamu omwana omu era ng'omwana ono kigamba okuba muno y'omu ku obwo Pastor Yiga abadde ayagala ennyo era abadde asinga okuba nga asindikira ssente naye omukyalo ono munnange naye kigamba okuba muno yagobeddwa mu miitingi z'abakyala b'omusumba Yiga era nga bamu ku baamugobye kwe kuli omukyala yakuyimbira akayimba akamanyiddwa nga omwana wa musajja omwana wa mukyala Lawrence bamuyitaani Jackie ono munnange abadde musaale nnyo mu kulaba muno abeerawo Pastor Yiga okuva baamukwata omutwala mu kkomera naye abadde yakomawo Yiga naye kigamba okuba muno Jackie ono nga Pastor Yiga tanava mu bulamu bw'ensi eno yali yamugoba kawaala olw'ensonga muno baafunamu obutakkaanya mu nsonga za bizinesi oluvannyuma lwa Jackie okuva ku mirimu gya church nayingira mu mirimu gya company eba mirimu gya ABS TV so n'akyankalanya awo abakozi era n'abeera nga akola kinga musumba Yiga amugamba sooka omulemu sooka ostepingeko kebbali naye Jackie ono we yakomyewo abadde mukwano nnyo gw'omukyala abadde alabirira Pastor Yiga era omukyalo nga kigambibwa okuba mbu bane mukwata kigambibwa okuba mbu muwala wa Salim Sale era omukyalo twamulako ng'ayogera ku lumbe aba wali mu chachi era nga yakakasa nnyo n'okugamba muno Pastor Yiga yali asinkanyeko ku mukulu amanyiddwa nga General Salim Sale naye byonna nga mitadde ebbali abakyala bano bangi nnyo abagenda okuvaayo nnyo naye mumanyi Jackie ono temumanyi bungi kasike kuleetere performance ya Jackie ng'aperforminga mu revival band oluyimba oluyitibwa nga omwana wa mukyala omwana wa musajja then bwe tuvaayo ogenda kuba owulira Julie ono byayogera ku nsonga ezigenda mu maaso ku bakyala n'okuba muno abakyala bannya abagambye okuba muno b'omugenzi Pastor Yiga twandisenga bannamwandu abajja bakola ki bagobebwa mu nkiiko zino ez'enjawulo ezigenda mu maaso okulaba muno batetenkanya okulaba muno ebyobugagga bya Pastor Yiga babigabana batya naye nga ye omukulu Pastor Jengo tanavaayo kubaako kyayogera akyasiise nga ye omusika naye nga tukyagezako muno nya tugenda kuba tumukuleetera mu maaso awo naye kasooka kwageko ku performance y'omukyalo namanyiddwa nga Jackie erinnya eddala lizibuli akoga naye Jackie ono kankulage Jackie babirye era nga naye mu Pastor Yiga yamwinamu omwana City Lawrence yamwinamu omwana so twagala tulabe performance ye egamba omwana wa musajja omwana wa mukyala then bwe tukomawo nkulage ate Jackie ono biki manya Julie omukyala oli gwe bakola ki gwe bayanjula ki kyayogera ku nsonga z'okuba muno bamugobye naye mu meeting y'abakyala oba bannamwandu ba Pastor Yiga tovaawo mwana wange toyina sorry baby amaguru nagamanyage sitayina gava mu kifo amaguru nga nagabula ono omwana wange omwana yava mu ntumbwe zange omwana yava mu kyenda kyange olabika tewantegeera ndi muwanvu naye ngenda kuyimba ndi mukusi muli mukutenika manyo amagulu nga ndi mugana kabunazi muli mutenika manyo komanyako gendo lenyoko omuwako kisirani nesagala kumanyira munsindisa okujja olwokuba muzibano n'omuzingira ekigwa mwegwe mu nkuba gasiya buloloozi tonjasamira katete kyanaki nze njagala mwana wange mwetaaga yava mu ntumbwe zange omanyi omwana bw'aluma gw'omanyi bwe namujja omanyi leeba bwetunula owange mulinjeko amanyi obulumi bwe nayitamu walita mu bulumi mpitiramu tuyinza okusulawo yitamuukaawo buuza abo abakyala abali awo
omwana ayita mbulumi bw'abakyala kati gwe omwana yakuyita watsebo omwana yava mu ntumbwe zange muntu gwe muvamu omwana naye kano kannalumpa atakaawa sebo yakuyita wa omwana yava mu ntumbwe zange yayita atya ndagaamu ayiseewa ayita kati banga amuyisaamu yisaamu omwana alega engulugulu ziringa ezasekanolya omomo wawonvuliranga obujanjalo obw'omumwanyi kati omwana ayitawo gasirya buloolo kaakati mwe bwe kibanga kiri bwe kityo naye kyekyano oba bwakyenda bwekyesana muyinza okuba mukikayanalira bukayanirizi nga kisammwe chairman twaze kulamula musango sagala kuvuma mwana wange sikuka kuba oli chairman kale musooke mumbuulire ebiva mu ekyo okyo olwatuuka musabulenze kansala omusango gwe bwegukusinga noyo bwegumukinga omwana mwekika bwentereka engoye mu keesi ekyo kitegeeza ziba zifuuse za keesi oba bwentereka engoye mu kabada kitegeeza ziba zifuuse za kabada bwenjiwa amazzi mu pipa ekyo kitegeeza gaba gafuuse ga pipa bwesimba oluseke mu ndeku ekyo kitegeeza luba lufuuse lwa ndeku n'abakazi bwe mutyo mulinga keesi mulutereka abaana baffe munnange bw'omusaala wannannyini tobulira omwana wa musajja olw'okusuula ku ttaka bwe pa bwe kuba kwogera sookera ku taata naye akasajja mumanyira nnyo omanya obulumi bwe nayitamu nga nzaala ng'omwana wa musajja kale noolaba emboga eno waliwo etteko ku lubuto lw'emyezi 9 mbe abakazi kesi mwe oli owuliddeyo omusajja afiira muleeba omwana wa mukyala bino ebyataata abeera abyogeza buto kyobaolaba nga bwakula n'afuna ekimuga nga akabaala jjananyabo nawe wanowekaza nga nakubya oluyo onsikoyise nnyo kwakuzaala lwaki kitaawo lwaki toyita mu kitaawo okyo mukyala gwe jangu wano omwana wa mukyala omwana wa musajja omwana wa mukyala nambye omwana wa musajja gamba omwana wa mukyala omwana wa musajja nedde omwana wa mukyala nambye omwana wa musajja kulwakyala jjana nnyabo mukwogera nsooka na taata omwana wa mukyala nambye omwana wa musajja omulamuzi tusalirewo mukyala gwe nja kukuba wama omwana wandi bagambye wange wani lindako abagamba nti omwana wa musajja muwanike emikono kumpi kanisa yonna wama wama bagamba omwana wa mukyala njagala mukube enduulu ey'amaanyi ago ge maanyi mpulidde okungiriza obulumi obungi abakazi bwe muyitamu nga muzaala obwo obulumi bw'olunaku olumu mukama yali buwadde ffe basajja naffe netubapeeka ebintu oyo sukulu fiizi nange ne mukukanda naffe tuzisasula teri bulumi businga bwa musajja okuva lwafuna olubuto buntandikako netandika okweraliikirira ezinakutwala mu sikaani baala nezinagula obugoye bw'omwana neneebuuza nti nno zinaavaawa waliwo oluusi lwoyoyo ekibumba ate olukireeta n'okyusa nti nno mpuuta ebisa ebitusimba ebyo naffe emyezi 9 agiggwako nga bitunyoola omwana wa musajja omwana wa mukyala omwana wa musajja omwana wa mukyala nambye omwana wa musajja ate omwana wa mukyala omwana wa musajja nedde omwana wa mukyala nambye omwana wa musajja kulwakyana jjana nnyabo ogera asooka na taata omwana wa mukyala nambye omwana wa musajja wama omwana wani bagambye wange gwe tonjasa mmira nga njogera tonjasa mmira ojja kunjasa amataala ga benzi tegagulwa what are you talking about alukiya nze saagala lukiya namukyawa kaakati
omusango guno gunyinyishidde kuba muwoza omwana wa musajja kale wulira ebisajja nabyo mwogezeko ku ddoboozi eryama omwana wa musajja omwana wani owaye nakampaca omuzeeyi genda webaketa nawe ndekamu omwana wa tuli mu mukyala struggle. kati sooka olindeko binnemye okutegeera kaakati gubabuli simanyi Ani? mwanju simanyi nze babiri etompita mamuli Babu? mamuli katumba ali wali oyo eziro byonna byebimu kati njagala mugenda kwefumita ebibuuzo mubyefumitefumite mubyetunge gwe jatu njagala oleete ekibuuzo Jackie nakyo nkipompita byonna byebimu njagala oleete ekibuuzo nga kizitowa okindeetere okinfumitire mwange nga bwali omwami yabambuuza nze nyanukule ati mwange njagala ositule ogubuuzo nga gunene gusitule n'obuzito olyoke oguntungire Jackie bwe kimulema nga mujjako omwana bwe kikulema nga nkujjako omwana ate kyekiganye wamma gumatumpa gwa jangu wano ate lwaki bwe omuzaale wammwe bamukugobya titwala omwana ewa kitaawe muddemu ntya wantu siwulidde namwe leka nebuuzeeko wamma muddemu ntya no wali ebinconfusinga abawakati wano n'abawaggulu n'eri sayidi mu kirasha muddemu ntya owulidde bakutinze we muku wambeera nkuyambye naye nga ndi mulamu omwana taaba na kitaawe yes bakutwala wamma abasajja gyemuli muwage mukube kino kube lwaki bw'omuzaala ate omuleeta wange enzemba ntuuma erinnya wenjagala amuyita saamanya oto wenjagala amuyita aboogere oto the overall officer in charge kamuzaala kamuyonsa kamusindika bwe lindako mwagala kunjasa maying'anyi nkuŋŋaanya gwe nkuŋŋaanya ntunga nsitulaawo bwesitula naawe atinika amannyo gamulinga munda wendingidde nkuŋŋaanya muzeeyi tusonyiwe nkuŋŋaanya satusonyiwa muzeeyi omanyoko kati okuva bwe mumanyidde bwe baana mmwe omusango ogugadde n'abaana ogugadde tagala kumanya omwana genze naye genze naye